Bwo? What is Pharaoh speaking to your life? Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Omuntu n'asoma, And someone gets to study n'asoma, and studies. bw'amala okusoma After studies, ne batamuwa mulimu. And they deny him a job. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Ye Falawo akyali mu mugongo gwo. It is the Pharaoh that is still at your back. Ate bw'omala n'okola, And after getting work, akugamba nsabira, he tells you, "Pray for me." nti ne bwe baba bakusasudde naye era osigazeeyo. After paying you, remain with some food. Aleluya. Hallelujah. Ebigambo ebyo biruma. Those words are hurting. Mwe abata simanyi oba mwenna mwekozesa, I don't know if you all own your businesses, naye nze but me, omwaka ogwo guwedde mpise mu bisoomoozo. Last year I met many challenges, N'owulira abantu. And you get to listen people. Omu omulokole. What is a safety? Naye owooluganda, And tells my brother, olaba embeera eno bwekutuusiza wano, "You see how this situation is making you to this point. Nandibaddeko wekutwala. I will take you somewhere. Nandikututte. I will take you. Bwe nandikututte oli omusajja wa Katonda." If I could take you to the other man of God," Wedda mu ndowooza olowooza bubi, naye ngambye omusajja wa Katonda. And I say, Omusajja wa Katonda si mumanyifu nnyo, "But the other man of God is not so popular." era muntu wa Katonda, And the man of God era yasabira mu nju ye yekka. and just prays in his house. Nze musajja wa Katonda And I said, "The man of God asabira mu nju ye yekka, just prays in his house." oyo sijja genda. I said, "No, I shall not go." Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Omu n'agamba nti aa, And one person said, "No, nedda. no." Kati okusinziira awo w'okolera, Now, according to where you're working, waliwo yakusimbirawo ekintu, there is someone who bewitched you from there. yakiteeka awo. It is there. Genda oleete omunnyo, Go bring genda soap, oleete sabbuuni, bring soap, genda oleete n'ebizigo, bring acid, bitabule mu mazzi, mix in water, gattamu evvu, adding omusana nga ash. gwaka bwe guti, When it is shining, mansa ku mudaala. then spray in the house, spray it everywhere. Kola naye tokola. Do but don't do excessively. Ne maama waffe yafumbirwa bw'atyo. Even that's how our mom got married. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Naye bwe yafumbirwayo emyaka 10, But after 10 years in marriage, n'avaayo. And she left him. Fumbirwa. Marry, Fumbirwa, marry, naye tofumbirwa. But not extremely. Ate bw'otuukayo kola ki? And if you meet there, Nsabira. pray for me. Ng'otuuse okuwaayo saddaaka eri Katonda wo, If you reach a point of giving mbu the n'erinnya lya sacrifice to the Lord, Falaawo lyogereko. and speak also in the name of Pharaoh. Aleluya. Hallelujah. Tugasibwa leero? Are we benefiting today? Eddakiika nga zinaatera okunzigwako, As I'm also running out of time, mbasaba kimu abalokole. I request you one thing. Abasinza bano be bamanyi. It is only these worshippers that know. N'akwata n'akeera ku makya, And comes early in the morning, n'ajja mu maaso ga Katonda, tugenda okusinza, comes before the Lord with no worship, n'atandika. And begins. Tuli eh, sagala ndagala, waliwo obuyimba bwenjagala ndabe. Tuli mu maaso go Yesu, tuli mu maaso go, tuze tukunoonya, tuli mu maaso go. Ah, ye ayimba gwayimbira ne yeeteekateeka n'amanya nti tuli ddala mu maaso ga Katonda. Sings, and the one she's singing to just gives no. Aleluya. Ono gwayimbira n'amanya nti tutuuse maaso ga Mukama. Mukama wamayo empagi ne yeeteekateeka n'amanya tuli mu maaso ge. The person aside gets to Ah, prepare tuli because mu she knows maaso that we go are in the presence Yesu, of God. tuli mu maaso go. N'awanika n'emikono bange. Oh Jesus, Tuze tukunoonya, tuli mu maaso we go. kept seeking you and we are in your side. Ah, ekibiina ne kigamba ddala kituufu tuli mu maaso go. And the congregation says that really we Naye are. aba akyali mu maaso ge, But still in his presence, n'ajjukira. she gets to remember. Ono atukulembedde okutuuka mu maaso ga Mukama. But this N'ajjukira remembers nti emigugu yagyerabiddeyo. That he left, oh, the Nagayo others. mabega emigugu gy'okwegireete eri Yesu atalemererwa. Mukama yeebazibwe. Oli akugambye ku lusoose nti tuli mu maaso go. He has told him that we are before you. Si bwe tumugambye? He told Naye tetujjukira nti oba emigugu twagyerabira ono ono gw'okulembera n'akkiriza n'amanya nti kirabika tubadde tusinza naye emigugu ndabika mbadde ngirese eyo n'addayo bambi naye mukazi wattu tunone emigugu. Pretend. We first go to the presence. Emigugu gyo gireete eri Yesu atalimirirwa. Bring the burdens to Jesus that never fails. N'agituusa n'amanya nti ddala sirina kyendeseeyo mabega And remember, n'ekimu.